ensonga z'omukulu Pastor Bugingo n'omukyala Susan Makula zandibanga tezinnaggwa olw'ensonga nti kyaddaaki kooti yandisazaamu bail application gye bafunye emabegaka okusobola okubanga omusango guno baguwoleza bava bweru. Omukulu Pastor Aloysius Bugingo kyaddaaki oluvannyuma lumusomera emisango gye yakola okuba nti yayingira mu bufumbo obulala ng'ate musajja mufumbo yandibanga ate okusinziira ku mali mabirizi eyavuddeyo n'agamba nti okusinziira bano bail application gye baabawa nga ayina n'engeri gy'alambisemu ensonga ze kiraga nti baagibawa mu bumenyi bw'amateeka. Omusumba Bugingo yayina okubanga ateekebwayo mu kkomera ne mukyala we Susan Makula, era eno bail gye baabawa yali ya bumenyi bw'amateeka. Era mu mbeera eyo omukulu amanyiddwa nga Male Mabirizi yavuddeyo n'awa ensonga ze eziraga nti okusinziira ku kkooti yayina okubanga eyogerako n'omukulu Director of Public Prosecution asobole okubanga awulira omusango guno obanga begeyageyamu n'omukulu Male Mabirizi ng'omusango guno tegunnagenda mu kkooti okusobola okubanga bafuna decision gye bayinza otambulirako. Naye ate omukulu Mabirizi agamba bamudinayinga opportunity eyo okusinziira ku kkooti eya wansi, era bagaana okuwa ekitiibwa kye affidavits ze ezi objectinga oba ezigaana okubanga omukulu oyo Bugingo aweebwa bail. Era nga muzo mwalimu okuba nti yagamba nti omukulu Bugingo ono webata following zino nsonga bulungi ayinza okwekanga nga ayonoonye kye bayita marriage mu ggwanga erya Uganda nga akyonoonedde ddala kw'otadde n'okuba nti omukulu ono Aloysius Bugingo yavaayo n'alimba mu lujjudde lw'abantu ng'ate ye Male Mabirizi ayina obujulizi ne vidiyo eraga nti omukulu ono yakolera ddala omukolo yadde ye yavaayo n'alimba mu kkooti naye buli kimu ekiraga nti bakola omukolo gw'okwanjula biyina byonna. So ebintu ebyo byonna ate era n'avaayo Mabirizi n'agamba nti Bugingo agezaako othreateninga obulamu bwe olw'ensonga nti amutiisatiisa amusindikira abantu abamutiisatiisa okubanga bamukolako obulabe, so nga tekiba safe Bugingo kubeera nga awoleza bweru. So mu mbeera eyo webityo webikyali, naye nga kkooti eyinza okusazaamu bail application ye ne baddamu ne babayita, ate ku luno bwe babayita bayinza obbateekayo. Anyways, katulinde biki ebinaba bivudde side eyo, naye nga tugamba nti subscribinga onyinge n'akadde osobole okubanga updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga ozifuna bulungi nnyo.